Bugamba ti family yali yagala kumusaddaka. Omuntu gwe bagenda okusaddakira Egypt ayita atya ku airport. Fenna tutambudde ko tubimanyi bulungi. Atwala munyago gwe. Ati kati kyankubuulira. Omuntu okoze naye emyaka ebiri akusasula bulungi. Tetulina garanti bana bantu bonna wabafuna bufunyi bukulu. Tetulina we tujja kugambira nti wabeewo obuzibu. Njagala nnyo bannyonnyole baleete mu audio gye bwatandikira. Kubanga ekituufu ne family eno yandibanga ekimanyi nti omuwala ono ya taking a step ey'okutoloka ku bakamaabe afuuke freelance Egypt. Oshiwulira? Mpulira. Ekintu ekyamuleetera obuzibu n'abeera stranded. Ne batuuka n'okumutomera. Kali, oliku mkutu kwa Uganda biogere, yoreje usinzira kuwa tenga otulaba, kubilize subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono kuinso mkutu kwa Uganda biogere. Tuga mantuine mbuli mbele yokola analisi sunga tira kunso, wakubo mbuli ransonga, sakono kuwe mboze saliza avulijo. Nze kakalamu de anza, athari ku kamera, tina hile Big Sean, na yeku wali, ageza kuwa tenge chintu chitambula, mpula mpula mwe chino kuata chitambula. Tulisaidize mtu ndwenu kwa ofisi ya Calvin Kayanja. Ageza kukwa tenga ya mbaka wabata wanyizidu wabali kucheyo. Nga niyega mafunye mubu zivu zivu. Mwetulina ye wano. Tuliza kumulungula nsonga. Era abadde musale nyo mwaka 12 mugumu. Era gugase kumiyake emirala. Fujetuwa mkwatirako. Kuwanga tuwa kuwata guno mwaka. Mwetuwata niko kujokula nawe. Wadde musajja wa dalano. Atukole demu charity zibadde nga bili. Zibadde bili ya. Kwaso kani tufune yoli omulenzi yali agamba kuzala mfulu figa nojja notuddukirira notuwa kubuyambi dene tuya ne muzee yono gwe tuli moku kuzimbira nyumba naye nojja gwe yakole ntandikwa so omwaka 2022 mugumute twevu makauvini kayanja kuva twamwega tako tali nga abalala bajja ndinga basobola mu busobozi mu company abatwala butwala gogaseko bugasi so twagala okwebaza omwaka 2022 mugumu ne twasaba Katonda atukumire deno mwaka omujja ogujja tusobola atukolagana fenna mu mbeera bwetyo yokwata tukola mu ngeri okubaganya ebirowoozo n'ensonga bwezitu tetumanyi nnyo kiba kikwata mu musaidize eyo mu Buwarabu okusingira ddala naye gw'obeerayo tusobola okukwata ekinungo kikwasaganya mpolampola nsaba kukwanirizaako nate kale ndi musanyufu okubeera ku mukutu gwa Uganda byogere yes, mwebala okugubunyisa mwebala okutulaba mwaka guno bagubunyisiza ddala mwaka guno ndi musanyufu nnyo nti nabeegattako n'embeera kitundu kummwe yes. Ate era ne tusobola okubanga tuttaanya ensonga zonna eri abalabi baffe ndoza tumulungulire ddala lumusi oke kubuza ekibuzo kye nobu ne kisooka tujjawo ennamba eno bantu bakusumbuwa nnyo ku nnamba eno so omuntu yenna ayagala okugenda ebweru noyo yenna ayinamu obuzibuzibu ng'oli wabweru bw'olina omwana wo ali bweru baani ojja kunkubira ku 075-798-6069 oba onfuna butereevu kale ngana nga atawanyizibwa alusa oba sukaali ng'olina omuntu atawanyizibwa alusa oba sukaali ng'oli eyo ekituufu ng'ogezaako okubate ng'otambula mu ngeri emu oba endala njagala ogezeeko ku mwami ne bamuyita Kamoga. Kamoga yatuukira alaga nti wayinza okubaawo ayeetaaga obuyambi bwe. So n'aga nti ye tajja kubeera nga azibirira ekitone ky'alina oba eky'okugezaako okubate nga ajjanjaba abantu. N'angamba ennamba eno ngibawe noti musanvu noti ttaano 9236665 noti musanvu noti ttaano 9236665 so okubate ng'omukubirako. So kupate nga kuyamba mungeri ya mobe ndala Club 791 ili side zebu sikao kubara kudigida kusanyo kakwelele tugena muna kunkulu Christmas New Year Eve je tugena mbio na biona so kupate nga ugene ebu sikao na dalali side zao zeko moride eno digide koko kafoka nungi dala no kuzama kaina security kaina sound kalina space kalina VIP kalina SC kamanyi dalo so kupate ugeno digidako namba club 791 so kwatenge kino kitambula we kino kwata kitambula mwana muleza manyidwa nga Delta King official yomu kwa baba yimbi abali mu kulwana okuyitawo naye nge mbeera yona yenda ya kusaba kwagizi kuva je muli olesenge so kwatenge munonya ko limwe bali ta service ku YouTube Spotify MP3 jaja amanya kwesa Delta King official ku Twitter Instagram Facebook wona geno munonye ko so kwatenge mwagira mugeri mu bindala Calvin. Yes sir. Omwaka 2022 mugumu. Natina bakugutsu masima nakuguyingira mu ngeri yomo bendala. Gukutambulide gutya ngagwe. Katonda tabadde mubi erinze.
katonda tabadde mu biye eri obulamu bwange famire yange yeah. Omanyi mwaka bwogutunuulira nnyo nga tolina nnyo bantu b'ofiiriddwa kuba obulamu bwe butazikawo weebaza Katonda kiwulira yeah. Abookukiddo bonna bakyaliwo yeah. Wadde waliwo ebiganya bingi bye tufiiriddwa n'ebyo biddizibwawo na bulamu kasita tukyali balamu yes. Katonda tabadde mu bijje ndi okay. Abadde mulungi nyera nkoze obulungi obutagambika nina omwana nina motoka nina omukazi nina nyumba nina sente nina kati ongamba ki okitegedde so Katonda mwebaza nti nti wetuli n'obulamu nina okitegere kyo kyekisinga so whatever za Katonda lwebyo byakuwadde ate ayinzo kugwamu amanyi ku bracing mwago mulala okay njala soka tujo story no tuke tugende walala waliwo amabuya agali mukutambula lwo mwana yafiride mugwangira Egypt Misiri ya kusinzira ku ngeri genda ba story no batugamba yali agenze Saudi Arabia kati confusion eri awo ngeri jatuka to kufire Misiri yobe Egypt awo kwe kujjo kunonyako so wabisomye ne bigata omucha no famira yantu kirirako no mugwe nayo gerako nawe kubenganda ne bampa ku story omayifenga tetunavayo tugeza ako nyo kunonya ekintu kino kize kitya tuina omulimu omunene nze nawe okunyonyola bana Uganda ndio okufateeka era bwogenda ku internal affairs nofuna akatabo oba passport oba tofunya assurance ndi gwe tolifa okitegera bulungi okufa kugenda kusanga buli wamu gwebera ngo kirindirira ngambaga okiwulira bulungi abana Uganda abali ebweru bwoba watwali bwebweru omuntu yenna oba kampani tekitegeeza nti akuwonyeza magombe n'ebweru bw'onalaga jjalira obulamu bwo oba Katonda bw'anaakuyita naturally ogenda kugenda mu ggulu okiwulira bulungi so ensonga zino nzijja nzigoberera lwakuba nti zirina pulobulemu emu zirimu abantu abaagala okukola amawulire nga balabisa famire zino enjavu kozi okuwandika obuziina bw'abantu omuntu yafiiridde ebweru nga process ogimanyi mulina genda ku internal affairs balina kuwandiika balina kugenda ku foreign affairs balina kuwandiika government yaffe embassy yeri erina okuwandiika boss ateekemu sente process ng'ogimanyi bulungi n'otwala famire mawulire oba onoonya kumanya kwekunoonyeza amawulire ku mulambo bintu bye tutakyakola first of all omwana ono wakizula yavaati yawan omwana ono yayita mu kampani bulungi ekintu ekirungi ennyo n'agenda ebweru n'agenda Saudi Arabia n'akola emyaka emeka emyaka ebiri negiggwako muntu yenna bw'okola emyaka ebiri ebweru oba omaze okutaminatinga contract yo wakati wo ne kampani contract yo ne kampani ne boss wo ya myaka emeka era bangi abamalako emyaka ebiri boss n'amwongeza ne sente naye nga tayagala kumuzayo ku ofiisi okiwulira so ekyo bw'okikola gwe n'okkiriziganya ne boss wo n'oyongerayo ebbanga oba omaze okwawukana ne kampani yo ebizibu byonna bikuvunaanyizibwako kampani ya Uganda tebiyingiramu bangi abamalako contract boss n'amukwata n'amutunda mu nyumba endala namuganze sikyalina sente ne bw'oba okyayagala okukola ngenda kuteeka mu nyumba endala n'amutunda mu nyumba endala buli lwakutunda mu nyumba endala kampani yakukwasa ono gw'otegeeraganye naye ebintu ate ffe bye tutamanyi oba kampani yo byetamanyi olwo ne bakutunda mu nyumba endala kampani eno tesobola kwakisesinga kuba ekomako ono gwe yakukwasa okusooka okitegedde so contract yo ne bakamaabo ne boss wo ne kampani yakutwala ebweru eri myaka emeka ebiri ogutali musango kuba obuvunaanyizibwabo ne sente ze weetaaga n'ebizibu byoyina tebigenda kuggwawo myaka ebiri sinenya sisita waffe kwongerayo contract eriyo n'abali myaka ena naye abakyogera ennyo nti ali myaka ebiri gyoli abadde tasasulwa okitegeera okukola omuntu yandikoze n'emyaka ne bwe gyandibadde kkumi naye ate tekifuuka kizibu waba amaze okuva mu bulamu bw'ensi kuba abadde asasulwa ne famire akasente tekeegaana kabadde kagigasa abawalabu bano batambula gwe singwe mulundi omuwala oyo gwasoose okugenda e Misiri mu kontulakiti ze musayininga abawala abananjulira abamanyi okusoma mu ekiri nti onaatambulanga ne famire yo gyeraga boss wo mulimu abawala abamu nga yava Saudi n'agenda mu Amerika nga famire gyeraga ate omuwalabu anaakwatagana na gavera nga alina meidi okitegedde ate nze vaano ngende Dubai okuwummulamu ne mukyala wange tetugenda na meidi na mwana waffe okitegedde kati embeera eyo bangi abava mu Dubai
nebagende ekata. Baji abave kata nebasala. Baji bavude muoman nebagende Jordan. Osegera so echo kya bulijjo kutambula ne family. Ne tulina obuteewu muzaako obwaba na Uganda bwe buno. Buli lwe batambula naye ne bamutwala mu nsi endala. Bangi batoloka mayumba ate mu nsi no gyatamanyi. Olw'okuba nti bo baba bawulira nti bali mawanga maki malala. Alowooza asobola okukwatagana n'abantu abalala. Njagala famire y'omuwala ono yafiire Saudi enoonyereze nnyo. Omuwala ono bwe yatuuka Egypt teyaddukako mu nnyumba awo. Teyabeera standard ku situiti. Naliko dingane bu audio bwe baleeta olwaleero nti yatugamba nti ayinza obutasula. Njagala nnyo mubuuze lwaki tewasula. Kibi tetusobola kubuuza mulambo. Naye njagala nnyo omuntu bw'aba ku recording n'akugamba nti olwaleero CKS sisule. Mubuuze wakoze ki? Audio ke katavayo. Ke katavayo. Njagala nnyo bannyonnyole baleete bu audio gye bwatandikira kubanga ekituufu ne famire eno yandibanga ekimanyi nti omuwala ono ya taking a step ey'okutoloka ku bakamaabe afuuke freelance Egypt. Oshiwulira? Mpulira. Ekintu ekyamuleetera obuzibu n'abeera stranded ne batuuka n'okumutomera. Okitegedde? Kubanga tolina ngeri gy'oŋŋamba. Nga bwe bannalabe byanaleetinga nti famire yali eyagala kumusaddaaka. Ekyo nakiwuliddeko. Okiwulira? Bw'ogamba nti famire yali eyagala kumusaddaaka. Omuntu gwe bagenda okusaddaakira Egypt ayita atya ku airport? Fenna tutambuddeko tubimanyi bulungi. Atwala munyago gwe. Ati kati kyenkubuulira. Omuntu okoze naye emyaka ebiri akusasula bulungi. Tetulina garanti bano abantu bonna wabafuna bufunyi bukulu. Tetulina we tujja kugambira nti waabeewo obuzibu. Era n'okukuba gw'obeera n'abantu wano emirundi emeka. Nyinza okuba nti oliyomba na mukyalawo. Naye nga mwogera olulimi lwe lumu. Ne kati ono bwe mutoogera lulimi lwe lumu. So nkisuubira nnyo okuyombagana. Ne odi ennyingi bajja kuzijjayo. Naye ebyo tubisuubira kuba abantu bano baakwatagana bukulu. Naye kye neebuuza bwe muba mubinereetinga bulungi nti omuwala ono baali bagenda mmusaddaakira Egypt nga naye akimanyi. Kuba si gwe mulundi ogwali gusoose ogenda Egypt ne famire ye. Ye abantu nga temukolagana temweyagala muyinza okutambula ababiri ne kunnyonyi. Gwomanyi kye kikositinga okujja omuntu mu nsi emu omutwala eri obeere ne mufo olidde omuzeeyo. Okutambula ne famire emu. Abi aba atutte meidi aba alina okutambula naye. Ne si buli omu yenna nti atambula naye. Kuba n'abalala babamma omukisa ogwo n'awulira bubi naga sigenda na meidi kanegendere nzekka. Lwaki meidi mulinnyisa ennyonyi? Okitegeera? So kyeŋŋamba ono saponsa teyali muntu mubi. Kuba singa yali muntu mubi ngeri omuwala ono abadde astruggolinga kudda yandikiriza okuyita ku kisaawe ejjidda agende Egypt. Yandisigadde awo ku migration nti nze bannange mbadde mu busibe. Kubanga ku immigration ne bwogendawo n'obunira bubunizi bwoti bakwasa polisi. Tatugwira kete. Ku immigration ne bweba wano ya Uganda gwe gendawo n'akatabo kokateeke obwoti obuniro sirikola oba tebakukwasa polisi. Civil aviation authority tebagiyitirawo. Kuba oyina by'oyina okuwogera okkiriza amannya g'osobola okugoogera. Ne toyina bw'oyinza kuŋŋa nti omuwala ono yagenda Egypt ng'akimanyi nti bagenda mmusaddaaka n'ayita ku kisaawe. Bino byonna famire bagipikamu bupisi bigambo. Mulimu abantu abagala okukwata famire ya wano Uganda. Mulimu abantu abakwata famire ennaku wano ne baagala bazaanika obuziina bwazo. Gwe n'onoonyeza ne layikisi ne feemu ku mulambo. Tukkiriza nti okufa tteeka ate processes omulambo okuva ebweru tugimanyi bulungi. Ogenda wano ku foreign affairs n'owandiika. Process yonna ekolebwa abantu bali ku ground. Sente zonna zisasponsalingibwa boss. Famire oleeta yaki mawulire. Taata asituke n'okulaga obunaku bwe nti mwana yabadde amubeezaawo. Mulimu we tukkiriza ne twadivisinga famire okukola process entuufu kuba bino ebintu bya protocol. Okitegeera? Naye kinnuma nnyo okulaba omuntu omunaku ng'ali ku bulumi bw'okufiirwa omwana we naye waliwo akasajja akazunga n'amakooti kali mu banoonyezaako mawulire na kumanyika kati mwogere kino mwana basemuse bagenda bakompasetinga gavumenti ya Uganda teyina kyekoze. Gavumenti ya Uganda teyina kyekoze ku muntu kufiira bweru wane Uganda tebafa. Tugende Mulago, tugende Ekigo, tugende mu Kisenyi. Tewaliyo bafudde. Awumule mirembe. Okitegeera? So nze ekinnuma ennyo be bantu bano abakwata cameras ne balumba famire zino ennaku. Bo ne baddira entalo zaabwe
ezitali za zaachi olokuba nye chayagala okujja abaana baleme genda bwero natandika okuteeka wa maulire Uganda ne bwona akere nchano ganti abaana tebagenda bwero bajja kugenda kubate liyo gwe basibamu ogwagenda bwero So tu advising the families zine ziba zifiridwa ate tuziyambe mu nkole ntofo Chechitufu, buwa metaka sende tuba sondele. Kumanga ni bayiru agreement za fezino. Zenyini temuli compensating ya mtu. Ushitegera bulungi. Government ya Uganda labate sobula kumonitoring abantu bali wano. Nguruwari luwa na abantu bafa. Neta sobula tuga nti ono ya fude chino. E na sobula yotio kumonitoring wa mtu ya filide bwelu. Olabu ochiteka mu family nti oboji wade buzito wabwelele. Kugamba nti government ya Uganda tekoze chimala. Kalo ba company ya tuwala mtu bwelu. Government yenyini ngata ina capacity. Government yenyini. Etugamba nti gundi ya fachino. Ono ye yata gundi. Ono yata gundi. Ngane family ziri wano. Zichi hata nkane mfaza abantu babu. Otugamba nti ina apu monitoringa mtu ya gende ya firi de Saudi. Oba Egypt. Tola bantu batu limokate emba. Kauvi. Ochitegede. Aone nsonga. Bwetyo bwe kyali. Ekikulu mu byonna. Nenge ekikulu. Awumule mirembe. Ekikulu nsaba famire ya yomugenzi. Omukyalo ya Firide Egypti egume. Njogera n'abakulu abakola ku nsonga zino. Wadde busungu bubadde bungi. Lwaba baba buzaabuza n'okubalabisa mawulire. Omuwala omulambo gugenda kuddizibwa wano. Nsonga zonna zikolwako. Namwe mwenna mbasaba mweyise bulungi era mugume. Bw'ogenda ebweru okufa. Obato kulese Uganda. Bobo sale kubo, tunula wete gereze. Bobo fumba, tuwete gereze bulichimu. Ushitegera, government ya Uganda ba company ya kutuwa lebo, tegenda kujako switch ya masanyala zengo, genda gaku watamu. Ushitegera, so febe njini tusoke tuwebelele munga fe. Okay. Kari, abatulaba kumukutu kwe Uganda biogere, yenaje msinzi lukwati ya mutulaba, mwela nye mwela lidedala. Story ino zibadde nyingi nnyo mwaka guno oba sina mwaka guno wabula zibadde mu mbeera bwetyo